kiseera kino nga tetunnalonda basooke batuwulire. Yes, kiki kyetugamba, what our complaints, biki byetwemulugunyaako, byetwemulugunyaako ebibasobola okubitegeeza era kati ebimu ku byo byetugenda maaso n'okwogera saawa zino byebino digital scientific elections, scientific campaigns tetukkiriziganya nazo era byonna tuyongerako wano tubagamba nti batubuulire nnyo ku bino ensonga zaffe ze zino wammanga esooka tugamba nti ba media operators oba abakola ku radio TV n'ebyo byonna ebya media ebirala basobola okubeera influenced by regime abali mu gavumenti kubanga saawa zino abali mu gavumenti nzikiriza gwandaba bebabbye sente yonna gy'omanya eyomibwa omusolo era bwe bayogera ku ssente bebalina ku ssente saawa zino kitegeeza nti omuntu omu ali mu gavumenti ngakyakalobeera mu gavumenti agenda kukwata ekkuba agenda agulule oba asasule rediyo ekiseera kyonna ekya kampeyin owa rediyo tasobola gaana kubanga tewaliteeka likola ki tewaliteeka limugaana ajja kukkiriza asasulibwe essente ezo ng'ogenda okujja eyesimbyewo omulala okwagala puroguramu bakugambye nti munne tetulina sipeesi oba n'okugjako amasanyalazi gavumenti esobola okukola ebyonna esobola okugyako amasanyalazi naye ng'okusinga eddagala esobola okugulirira abo abalina rediyo oba balina ttivi balemese bano abalala abeesimbyewo abavuganya singa bayogera ebintu ebitakwatagana nabyabwe oba n'ebyo bye basuubira baba bagenda kukulemesa mu ngeri eyo tetulina rediyo tuyinza kibuusa maaso kubanga tuze tukiraba dokita besigye ejinja wano walaba bamugoba ku ki ku rediyo pasita muwanguzi kyekimu buli munnabyabufuzi ali ku opozition wona wabadde afuba okugenda babadde bamulemesa kati nkulu oli banamukkiriza tetusobola kuddira kintu kyetubadde tulabyeko nga kigaanye ate kati notugala kyekigenda okukola kitya kiba tekiddamu kukola tekisoboka kubanga oredi akakodyo ako baba bakategeera otegedde eyo ensonga emu ensonga eyokubiri amasanyalaze gano gasobola okugibwako intentionale nti ejjinja bobi wayini gyagenda okubeera nolwekyo tugjeko amasanyalaze g'ejjinja gonna bagajjako bali eyo mukyalo baalina akalediyoko baalina tiviyo ngekozesa amasanyalaze togenda kulaba bobi wayini ekitegeeza nti nno eddembe lye ery'okuwulira amawulire oba ery'okufuna amawulire liba likugiddwako kyebaita information eddembe lye ery'okumanya oba ery'okufuna amawulire liba likugiddwako ekintu ekikontana ne ssemateeka w'eggwanga lino okulya bulungi ne tweyongerayo mu maaso netugamba nti amasanyalaze ge gamu tegatuuka mu bitundu byonna eby'eggwanga ebitundu ebisinga temuli masanyalaze ewaffe gensibuka teri masanyalaze kati ewaffe